Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba bisule muguluka oyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano okuva eri mukama waffe jjajjaffe Ssemwezi oba amanyikiddwa nga Archangel Raphael mu Lunyanyimbe, nsaba tukole ekikkowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ttukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera nga okolerera ggulu, naye ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu, kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde. Obulongo bwo butudde mu ggulu. Ensonga lwaki mukama waffe Ssaalongo Mukasa ne Maama Namukasa baatuwa ekirabo eky'obulongo tusobole okubeera nga tuzuula ekyama ekyo nti buli kinnoomu atuddemu obulongo bye bigezo eby'obulamu. Omulongo wo atudde mu ggulu. Mu ngeri eno tokolerera ggulu, naye okubeera nga oyambala ebirungo byo eby'eggulu mw'otudde obeere ng'obireeta ku nsi. Kubanga bazadde baffe batukuvu bawanga bituukiridde, so tewaliwo ky'ovumbula mu bulamu. Buli kiseera kiva okuva eri Mutonzi, tukisanga busanzi, naye si ye gwe abeera wakiteekawo. Nedda, okizuula buzuuzi okuva mu bw'obutonzi buli obubeera bwa obw'omwenda. Weewaawo, ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako abaagalwa, nzija olunaku olwaleero eri mmwe, naye nga mmanyi nti buli kinnoomu ku mmwe musobodde okubeera nga muyita mu kadde ak'enjawulo era nga muzze munsisinkana mu bulamu bwammwe obw'enjawulo. Buli kadde mwe muzze munsisinka, buli kadde mwe muzze munkoowoola, abaagalwa, mbaddewo. Buli kadde we muzze musaba, abaagalwa, buli kadde mbaddewo. Mukitegera? Muyinza okubeera nga mubadde temumpuliriza nti wendi, era ng'ebiseera ebimu nga weewuunya nti okuwonyezebwa kwalagawa, naye buli kiseera mbaddewo era nga ndi wano. Mukitegera bagalwa? Kye mwetaaga okubeera nga mukola kwe kubeera nga mundowoozaako mu mitima gyammwe. Nja kubeerawo. Mu ngeri eno mweggulirewo kati musobole okubeera nga mufuna okuwonyezebwa kwange, kubanga nze natindibwa n'amayengo ago ag'okuwonyezebwa, naye nga Katonda y'awonya atudde mu ndaayo. Tewaliwo kirala kyonna. Mukitegera? Kubanga ndi kimu ku ggwe. Mukitegera bagalwa? Abagalwa, ekitangaala kisobola okutambulira mu miwaatwa mingi, era nga muzze mugambibwa nti Katonda kitangaala era nga gwe mwoyo gwammwe. Abagalwa, mumanye nti ekitangaala ekyo kitudde mu nda yammwe era nga kituddemu ensigo ez'okuwonya oba eziwonya. Naye ensigo ezo ziyina okusimbibwa. Ensigo ezo we zisimbibwa mu ndaayo, mu birowoozo byo, mu ntegeera yo, mu nzikiriza yo, zikula. Mu kukula ne zitandika okubeera nga zitinda oba ziti, zi, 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 zivaamu ekimera ekikuze ekitandika okubeera nga kikula. Mukitegera? Mu ngeri eno mbasaba mutwale ensigo ezo kati, ensigo zange zendeeta eri mmwe, kubanga kituufu waliwo ebiro jjajjammwe Nnamuzinda wajja era n'abawa ensigo ez'eddembe. Naye mumanye nti ensigo ez'okuwonyezebwa oba eziwonya zireeta ensigo ez'eddembe. Kubanga ensigo eziwonya gwe mulandira ogwo oguteekawo embeera e, e, oguteekawo omusingi ogukuyamba okusobola okubeera ng'okula, okusobola okubeera nga okula mu ntegeera, okusobola okubeera nga okula mu kutegeera n'okumanya, okusobola okubeera nga okula mu ddembe n'essanyu. Mukitegeera bagalwa? Mu ngeri eno weebuuza ekibuuzo kino wammanga. Ensigo eyo eri ensigo ezo ziri ludda wa? Omwagalwa, osobola okusimba ensigo ezo mu maaso go era ne kibeera bwe kityo nga bwe kiri kati. Osobola okusimba ensigo ezo mu bukookoowe bwo era ne kibeera bwe kityo nga bwe kiri kati. Osobola okusiiga ensigo ezo mu bwongo bwo era nga, nga, nga bwe kiri kati. Osobola okusimba ensigo mu mutima gwo ye n'osobola okubeera nga owonya omutima ogwamenyeka nga bwe tusobola okubeera nga tukikola kati. Osobola okusimba ensigo ezo mu buli kitundutundu kyonna eky'omubiri gwo omutukuvu era nga we kikolebwa kati, nga we kisobola okubeera nga kikolebwa kati w'obeera okikkiriza. Okitegera? Ekirala, weebuuze ekibuuzo kino wammanga. Kiki eteetaagisa okubeera nga kifukirirwa? Kiki ekigenda okubeera nga kifukirira ensigo ezo? Omwagalwa, ensigo ezo zifukirirwa oluusi amaziga go. Okitegera? Naye ensigo ezo zirina kubeera nga zifukirirwa ssuubi, zirina kubeera nga zifukirirwa mazima, zirina kubeera nga zifukirirwa bwesigwa, zirina kubeera nga zifukirirwa ntegeera ntukuvu, zirina kubeera nga zifukirirwa ddembe, zirina kubeera nga zifukirirwa kisa, zirina kubeera nga zifukirirwa kamwenyumwenyu. Abaagalwa, mwetaaga enjuba ku lw'omusana gwayo. Okitegera? Mu ngeri y'emu n'ensigo nazo zeetaaga enjuba okubeera nga nga zikula. Abaagalwa, muyina ekitangaala mu nda yammwe, muyina ekitangaala mu mwoyo wammwe, ekitangaala ekyo eky'omunda. Abaagalwa, y'enjuba yammwe erina okubeera nga eyakaayaka eri ensigo zammwe ezo okusobola okubeera nga zikula n'okutinta. Enjuba eyo etudde mu nda yammwe egattaganya wamu ne jjajja wammwe mu bw'enjuba amanyikiddwa nga the Great Central Sun. Era enjuba eyo ebatuddemu y'ereeta ekitangaala okuviira ddala mu kitangaala ekibakola awamu. Mukitegera bagalwa? Mbaleka n'amazzi gange agafukirira, oba gye twandiyise watering can yange. Era nga w'otunuulira munda ey'amazzi gange ago, amazzi ago ga kiragala. Okitegera? Era nga kiragala oyo ge mazzi gange ag'obulamu, agawonya. Ngaleka eri ggwe. Buli kinnoomu ku mmwe mugaleete eri obulamu bwammwe, mufukirire ensigo ezibatuddemu. Mu kadde kano mbaleka n'okwagala kungi n'okuwonyezebwa eri mmwe. Mumanye nti buli kiseera buli we munaafukirira ensigo zino zijja kugenda eri maama wammwe Nattimba, zisaasaanire sseŋŋendo yonna. Mukitegera? Era mu ngeri eno ensigo ezo zijja kugenda mu miti, zijja kugenda mu muddo, zijja kugenda mu mazzi, zisobole okubeera nga ziteekawo okuwonyezebwa kwe mwetaaga awamu. Mu ngeri eno mweyongere okubeera nga musimba ensigo, mweyongere okubeera nga mukola ekyo kye mulina okubeera nga mukola n'okubeera nga mweyamba okubeera nga mukula. Weewaawo, mbaagala nnyo nnyini ddala. Yenze Ssemwezi. Weewaawo, practice eno tugenda gikola bwe tuti. Ogenda kubeera nga oteebereza, ogenda kukola ekiruubirwa, kola ekiruubirwa, gamba n'ekiruubirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu, n'ekiruubirwa nga nnuŋŋamizibwa omwoyo wange omutukuvu. Koowola amaanyi ga Ssaalongo Ssemwezi. Gamba nga mpita mu myoyo gy'abajjajjange mwensibuka, okuviira ddala mizimu emizadde era emirungi, okuviira ddala mu nju okutuukira ddala kasolya, nkoowola amaanyi ga Ssaalongo Ssemwezi nga nkusaba ojje ofukirire ensigo ez'okuwonyezebwa eri obulamu bwange ku lw'obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku sseŋŋendo eno. Kati laba nga waliwo omuntu oba nga okutte ensigo nga ogitadde mu ttaka, ettaka eryo nga olaba liri mu mutima gwo. Kati ensigo eyo leka ebale nga eriŋŋanga ekimuli, etandike okubeera nga evaayo, era okwate amazzi nga ga kiragala nga olaba ogayiwa ku nsigo eyo, era ensigo eyo ogirabe nga emeruka. Weemeruka mu mutima gwo, ogirabe nga mu kumeruka emirandira gyayo gikula okuva mu mutima gwo giyingira eri maama Nattimba mu bigere byo, ate omuti guve mu nsigo eyo guyambuke guyite mu kawompoko guyambuke waggulu. Kitegera? Osobole okubeera nga oteekawo amaanyi ag'enjawulo aganaasobola okubeera, oba oli wa ddembe okubeera nga oguleka mu mutima gwo wonna ky'obeera oyagadde, naye ekikulu kubeera nga emirandira gino gigattaganya wamu ne maama Nattimba, tusobole okubeera nga twegattira wamu okubeera nga tuwonya bakatonda bannaffe abatudde mu bwakabaka obw'enjawulo wamu naffe abali mu bw'obuntu. Weewaawo, so kansubire nti practice eno osobola okukola changes, naye ekikulu kasita obeera nga olaba ofukirira. So osobola okukozesa obuyiiya bwo. Mulina okubeera bakatonda abayiiya. Ekikulu kulaba nga Ssaalongo waali afukirira ensigo eyo, oba gwe kennyini nga mukutte watering can babiri nga mufukirira ensigo eyo, oba osobola okumuleka n'abeera ng'akulaba era ng'akuyambako mu ngeri ye, then n'obeera ng'ofukirira ensigo eyo n'etinta n'econnecting oba n'egattaganya wamu n'emirandira gyo ne gigattaganya wamu ne maama Nattimba, ate maama Nattimba n'asaasaanya ensigo eyo ey'amazzi aga kiragala ne gasaasaanira sseŋŋendo eno. Weewaawo. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.